Ebbanga ettono ly'etulina mu nsi tukirize tugondele Katonda, tubeere yeekaalu ya Katonda, tutwale bino mu kifo ky'obulogo, ettima, obujja, obutamiivu, obwenzi, okuyomba, okwawulayawula mu bantu, empaka n'ebirala n'okwesalamu. Twala ebibala eby'omwoyo. Bagalatiya 5:22. Ebibala eby'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe. Buli muntu anoonya mirembe, naye oyinza otuyama n'otuwa ku mirembe. Buli muntu anoonya mirembe. Awali emirembe tewalyagala kuvaawo. Ebikola eby'omubiri bwe biyingira ennyumba ne bweba nnungi etya n'ekikomera na biki n'abakumi we balinga, buli muntu yeegomba ekikomera ekyo, gwe nannyini kyo kiba kyakutama dda, kubanga temuli mirembe. Okugumiikiriza kibala kya mwoyo. Ogumiikiriza gwaddako ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. Ku biringa ebyo tewali mateeka. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.